Kale tugenda maaso abantu beebuuza lwaki Bebecool. Bebecool lwaki Asilise? Buli omu kibuuzo kibaliko era bamutanga bona bambuuza. Temumanyi Bebecool. Mulowooza lwaki Asilise? Mulowooza Asilise busirisa, Asilise busirisa talina kyayogera. Mulinde mujja kutegeera kye bayita Bebecool. Bebecool tasirise alina byafumba bingi nnyo. Ffe nga bali mu gavumenti tumanyi biki ebigenda maaso. Naye munagamba nzino nga Asilise tayogera ate waasirika mwagala ayogere. Ate waayogera mayogedde bulungi. Kati mwagala zisibatigi. So okusirika kwa Bebecool kuba kulina ekitegeera kyafumba. Naye mulinde mujja kuwulira omwoto mwe muzanya n'okuzanya temumanyi Bebecool. Ffe awamumanyi tumutegeera Bebecool. By the way, n'entire gagamero yonna mugamba nga basirise be basinga okwogera basinga okukola ki? People, tulimu ebiseera ebituliko bya COVID, tuli mu biseera bya politics right now. Osuubira ki? Music bamuyimiriza, tetukyakola bibuli, tetukyakola ki? Mwagala tukole tutya? Gagamero ttiimu yonna yonna esirise naye eri mu ffumbiro efumba. Bwe tunaafuluma buli kimu nga kitadde, ojja kuwulira kye bayita gagamero family. N'omukulu yennyini Bebecool mujja kuwulira mugambe abasajja bano badde basirise naye bafumba. Ate bye tufumba bigenda tuwezaayo emyaka emirala kkumi gye bayita gagamero. So mukakane oba tusirize tusirike ate bwe tusirika ate basirise ate bwe twogera ate bwogere kati mwagala tukole ekyo kitegeeza tuli essential mujja kuwulira gagamero.